Oli bubu na chankole na kuzimu. Na, chaga na kuchogera. Mama namu ochimai inti wetu tambuleyo, like, siga matinze, newe njogera kone wakaziba na fe, katiguali kumumwa. Ate. Introchose, ulavikaburonje. Njogera. Baneo wonya akasirani. Bongere, bionjogera kumumwa na watu. Abe mbera onindozo baya lide, oba ya siza, oba aliatia, oba loozati. Mpulira baby, oma nche ya ngambi, agena kumpang sirize nyombi. Mponya mguna gwaka na kasaji. Bana ye nguo wonye. Mponya kasaji. Bana ye nguo wonye. Mama na mtu ye. Enyumba si ya muno, sima abu yumba abu zigo. Eri mu mayumba gala girage be kukakasa minister's village bugolobi nade ncha mugamba binangamba wachi simunyonyo wale wasudiru mpulida kwa baby tukutera we nyumba sokole kechoga mbogenda vano ogende munyonyo enato chanda bako madamu okula bako chikwano ojako chalida naye mukunchalira oko oja kusanga flat screen eva kuna paka kuli kubaye mtu agenda bija rasha dining rasha leather, zee entebe nga za leather. Zona, Russia. Bulichimua fe Russia. Omwana free, jogeno jugule, eno waliyo chibumba, eno waliyo mata. Mana ye mbo uonye. Sigwa ade wanongo kaba mazigo, raka sajia katalino. Ateche mkwa gadeke chintwechi. Baby toka level. Sagala, na mwe. Kubango vude kasajia kano kampale nyo ya miguwa. Noli nya. Kanta manaka wade levu. Wabula nkwa gade. Baby laga sente. Na yo musajia mulage love. Ngarwa chisimu kwa tanenyazi. Mwezo musajia bari yeyo. Abana wakanuda maso. Abana wetebe na cheva inza kuko lako. Abana wakanuda maso. Musajia ne wako nyiza. Juki ila naku joko zeji. Naze mazeko. Mwezo musajia. Enogundi jetui kotota musajia babula. Chetuka musajia babula. Na ye naze mazeko. Kana kasajia kambo nyabo nyeze banga. Katimazo labo mwana wabandu. Ya terera. Kutate mbeda. Banange. Omwana gina nankula kasavisi. Mpulida. Na ye unosajia rai rane la vila sebu. Luzijuliza nyimbe, simanya wa, na yo mwana abande mwari wani. Hata ina na yo no mvobo kamoto, alina sente, service kini. Biona, self contained. Tuno onyebi ntuwebi, omsajia alina mu, waka kiria. Atopo ya gala, chedende ngoli funda. Tewali. Simu fere, kale, endaba jemu labi emu bandi. Taina buzimu. Msajia ngoli, simu fere no mulu, mwete gereza. Mulavi yenga mishimu changamba, ndabi dadaranga chituu. Uvuza buzi zake, yuku vantu na mwete gereza vantu. Avantu sababu uvuza umanyise nalonga, avantu ibagaliza. Osobolo kubuza umutu nagaba, tota wana, kumba akule mesa. Katino kubuli, uje kumutu watade kubigere. Idagala weriri. Weriri je. Ama ze, njaku. Kati anti, tetuluwa o nalongo, kubanga kati njagala umusajono. Ebintu bya wiki ejja kati koma wencha njagitereza encha njagitereza kakati nalongo nawe ngabwo manya abasajja befulafula inzo tuke mkuo nafuna mwamu yingira mwawo yangu atibadde wencha ja kulifuna njaku njangu enje njaja difu njaja sana nze nebo ngamba kumacha kumaliri nsobola yangu sawa nganyao njakuba mazodite sawa nganya na njagala ontere mu buli kirungo chonacho manyi nalongo njagala ntere mbuli kirungo kyonnango musajja buli wanda bako alabanga owemyaka ebiri alabanga gwe yakalaba njagala ntere mu kirungo musajja nawe nabambadde na ebanga lyonna nga tanchawa oteke mu buli kimu nga buli wanda birawo nalabanga ndi shibubu nga buli wanda birawo nalabanga nze nsani do kubera na yenalo yogomaze chawe dedda ate nalongo nkwesiga kubanga nansi ndi seno byonna byonna ebibyenda babiri ku muzuri napimukolera kodda Yeye, panai naro. Hujia kulifuna. Tumanche mpulida. Angambie, keki oba nkola ya madala chikumi oba meka nze manyi. Nangambo uro kuna ngende negeze mungoyi. Mbaga ya ini nganda? Nkutide. Nyenda kuwa nkutuseko naro. Kale nyabo. Nyenda tuka anechine nyondo za sawa anga. Satu kitundwa. Satu anamu tano. Ya kuwa nsozi. Bye. Bye naro. Bye. Zena, when did I get your baby? Okay,
Zikasa nkulaba ko. Nkulaba ne mpulira. Mpulira mbugu ja bebe. Mpulira mbugu ja. Mpulira nganjagala. Obugu ja. Mpulira ze nani na fai. Netaga kuzikiza. Mpulira nkole. Wanji. Mpulira rambu. Banani. Wamukwano wampo nye naku. Esanyo le nina liyona. Nuhula maze natu na wenzi. Nkulira. Nuhuza kwe bebe. Nkulira. Kati mkwano. Nichiro unuhuza kunzi. Weka. He? Nizo mtima wisela. Bulichimu. Enambula kutambuli ya kwe gamu banga. Gwe nukale. Luwe nukuloza kuchikwano. Gwe kale. Na yenze kembira na chua nini. Ewa. Wano mtima. Uh-huh. Bulika sera. Uh-huh. Guku wangala. Bubu. Wanji. Eh? Gwe cha kulia cha. Wanji. Gwe cha. Gwe kiseka stova au. Kati njaliwa dinu makasotu usi. Nzi kuse. Okaka samkwa. Nzi kuse. Bo. Are no maroga tako nevi dara. Ando sa yoku kwano na unaye. Kati mkwano nina kama kenjagala okugamba. Kama chako. Kama chako. Na nawe nga bolaba kati yuyo gameze chakulya cho ate nange mpulira nkoledde. Kati tulazikirize wao nzikirize wacho labanga. Kugamba nkoyo okumitingira wano mu bisalu bino. Ate wano wali wochi. Tarachobo meeting gireno bebe. Ekisoka taga wantu nga tuli wagazi twetaala. Ate kati wano wafunda nawe kanyugo kuguru kutuuka eri olabo bali wakukanga. Sisawala. Wano na nesa okwego bago bako. Tuduka ne twetula bwetu tide tukomone twetula ne tukomone. Oba oba. Wano wadde wagazi. Mukwano te ya wadde wagazi. Naye mbanko labwenti. Kolabwenti nzijira ekisolo ne kitukanga ate. Da bebe kati olengereri wadde gentunula. Ayo wanyize nufubu tukaye chugonya ni chige chugoba zente sa baby. Gwelu. Umutu andibali tetuva wano, tetuwe taba kuva wano. Mwosuguro kuva wano, tunga wano eno, runorusu kuwa seminti, gonya avera wano. Leo, nimba mkwano nosi wa seminti. Oba techi, dide toke, dide batisiza kungari wate. Nae mkwano tachisisa. Tuwakana. Baby tachisisa, katensonga yange soko juhulide. Tuwe taga wano, tuwa wagazi. Nga twetaaya byonna tubikole kati kye nteesa mpangisirize ennyumba bebi. Lwakuba ogaanye okuntegeera. Mpangisa zino za mabaati, zino za tayiro, za seminti, za subi, neze su, eyamategula ebisenge nga bitaano. Wanji? Nga kuliko dining, sitting room, kuliko ekyabagenyi, ekyabaana n'ekyaffe. Nkuwulira. Kati tugende twegazanya ate bitundu byeyo nga bugolobi, munyonyo, kagambe ng'emuyenge. Ebugolobi wesonyiweyo. Hey. Munyonyo. Ah, naye. Munyonyo wagifunye dda. Manaye mpulyanga, ninanga asudde ekizimbo manya akedi. Hmm. Amanyi gwompa pyanga asula akedi kati mukwano. Katapira. Njagala ne furniture. Nga muli mahogany, dining ya mahogany, entebe za leather, kugamba, wansi tells, nga buli kimu kiri okay. Nga buli kimu kiri fine, kati fetu fetu, weberele munga fabali mu screen, ngeri wetu, TV nga screen, nene wetu. Ngeri nganze, wetu. Uchite gera. Nga wetu, nga wetu. Hey, jitu gira gira uzita, uzita. Nga wala screen, nga wala. Gira nawe. Nga wala screen, nga wala. Nga wala screen, nga wala. Nga wala bagwe. Nemukwano. Obitegera byentege. Okumanya kiriwo. Mhm. Byona wabifunye dda. Okakasa. Ebyo ebintu byenasoko okulowooza ko. Ibanangi naba checho. Kusanga banna. Mamochi yakunaza gomanyi. Razor nyine. Duno juzi wevudde egundi. Erasha. Eh, wano wande chaka na kaswiti. Eh. Eh. Byona binagire nyezo kola ko. Fani cha namugura dda. Sofa weziryawo zerasha. Firiji, Russia. Huh? TV screen, Russia. Yuna byeri. Kwa gana chetu kwata kwa Russia. Russia, gina kuwira mnyumba muna. Kati mkweno vitu ukadi. Gina tuka gwenende utaru gire, gire muwe. Nini mkwano. Ugwencha, utaru ugwencha. Dige na kuja. Kati ateche nyumba, tu inokufuna mtu wajitula vila kwa babloka, tu mbagambe. Ebyo vileke. Omwana gwenye nagenda na ye, Russia. Ali mpakile vyo mnyonyi. Eh? Uh-huh. Yomu ya gendo kwasa ganyi evi nyumba. Duna nabi maradda. Kwa nungu nduwoza konyo na yate. Yesu nga wali yolu talo kata aluita mwate. Lugenda kugwa ndoza ni wende ugeira ndoza ruwede. Eh. Lugenda kugwa na awe. Na enkampo esi jende kampo. Bwile shika nyo. Yo neti baby wato njagala vote. Kwa no. Mbeira azu. Eh. Mpisa azu. Wanji. Buwakua. Nyongere.
kalanjiko akaviri ko siba byebyo kunjagaza naba wayawula he ibyo byakabye kunjagaza de baby wange give you one omeza malala gamere naye nakambyo wadenze ko mukwano wala mponyeze nakukuba mbadde njagala kino kikolebe mwago kali akasajja nawe kambonya abonya te kampisa bulungi omanyika kumukwano ndivuddeyo kwete kugamba nebanonye nyumba nga bukyali oba ebintu netubifunako online kakana toyagala bintu byerasya tivijote tojetaga evudde rasya njagala bebi kati kakana bwe nkugambye bijja kali kyogenda okukola omusajja oyo tosoka mutawanya nnyo mulage embeera ennungi sisobola anti wulira tuli mukutega katego omulage embeera ennungi bwobadde tofumba amazzi gafumbe ogateekeyo mu kinaabiro omulaga embeera ennungi omukuuto nako ng'agenza okunaaba bwoba emmere wadde toginyiga ginyige anti wulira kyetugenda okukola ku nkomerero agenda kufa sikumutta bwona omala okukola ebyo byonna byonnaye byobimukolere omunaaze omufumbire omugolere oluvannyuma oveeyo omuleke tachaina mulabirira olaba nti nempewo gambe mbuno eva kubimera techamala mala mpulira deka echajja oba tugire ngire kati baby kungambye echo kangendera naye bwakona ku nsonga ziri kakkanamu kwe togenda yo nnyoye gwegenda bikolako gwegenda byonna obikole byonna byonna bikole bannange yongera kakalala soko gende soko gende sagala kuleka kale kibebuka ngende kale kukulaga bwenkugambye ndowozako nkuliko ndi mukulowozako nyo ngambe necho utalu.